okutuusala yamutuusa ewa taata waabwe. Naye mukyalako obuvunaanyizibwa, bwe yali atambula batambulako ekitundu kito n'agamba omuwala nti yimirira, namuga njagala onveeko emabega, bwetutambula nzoolage nti aweta kati yambuka awodda ku ddyo katukola bwoti okutuusa lwetunaatuuka. Omuwala n'akikkiriza n'alagirira Musa okutuusa lwe baatuuka ewa taata w'omuwala. فلما قص عليه القصص موسى وامر قبول لهم سجون كافا يوك جنب الدواك يا مقامة لا تخف نجوت من القوم الظالمين توتيا وما زوك وانغولا نيكي انجا قدمو تموسى يبزا كيكي يبزا الله كبيران غبامونونيا naye alina akatundu kaatuuseemu ng'abantu abaliwo bonna tebagira ati yalaba ngaeyo injazi nnene, kyansi nnene gy'afunye, gwe gyotwalanga ekyokuzanyisa. Innahu kaana abdan shakura, buli wafuna akalungi Allah akakuwadde mwebaze, mwebaze. Bonolimu okumwebaza ajja kukuggyako, bonaaba akakulekedde ajja kukuleka bwatyo akwokya omuli okunakula enkomero, kubanga olemeddwa okukolaki omwebaza n'olowooza nti gabadde magezi go na busobozi bwo, ekitabadde ekyo. Kyova olaba nti Allah kututenda n'ekitende ekibifa abantu yagamba nti omuntu mu biseera ebisinga obungi teyeebaza. وكثيرا من عبادي شكوا وعين قد قليل ما يشكر بتنوني أبي بزا الله يرى السنقوب وجمبو تبي بزا نبوين بوا تبي بزا نبوين بامبا قبيد نبي نبي يقول وموانا ويقول نيي بزا الله ng'akomyewo alabise. Omubaka omuddu gw'atubuulira eyabulwako ensolo ye yali yeebase otumutudde agenda okudda engulu ng'ensolo etekyaliwo, n'atambula ku ddyo ne ku kkono anoonya ensolo ye ebuze, kuliko emmere ye, kuliko eddagala lye, kuliko engoye ze, entanda ye yonna gy'asiba ng'atambula eri ku nsolo ye. Bwe yanoonya ne bimubula n'akomawo we yabadde, nakaka mbeere wano we mba nfiira, bagenda nasigira ati simanyiyo. Ne Allah nakkiriza ne ndaba ensolo yange nja mwebaza olwebaza. Genda kula waliwo omuddu gw'alaba, omuddu ono yamutambulyako alabe Allah bwe yamusindikira alaba agenda kwebaza ati, so nga yabadde atambula ki bwomu aba yeebase we yabadde agenda okuzukka ng'ensolo yagiraba eri awo etambula emulinaanye, erumwaluma obudde okumpi waali, n'afulumya ekigambo nga kinene n'agamba Allah we nti ana rabbuka wa anta abdi, Allah nze mukatonda ogw'oli muddu wange. Era mukikisa ye bajja muti omuntu ayinza okwogera ekigambo mu butanwa, Allah na musini wange badde sabu kulli sana olulimi lwe lutaniddwa, naye nga n'ekigendererwa kye tekyabadde ekyo. Yeebaza Allah olwebaza. Omusajja ono yagamba natunula nalinda ndabe, omusajja ono agamba agenda kwebaza Allah olwebaza, agenda mwebaza atya? Ne bwe yamala okutebeka yagamba nti alhamdulillah, yakosa ekigambo ekyeki kijjudde okwebaza eri Allah. Gw'olina ebirungi weebazizza, Allah akuwadde obusiraamu omwebazizza ku busiraamu bw'olina, Allah akuwadde obulamu. Abantu obuzibu bwe tulina tusuubira ky'okwebaza Allah, tumwebaza tufunye eki sente, so nga bingi Allah by'omwebazaako. Ne bw'oba sente togira ki tozi n'omwebaza, mpadde obulamu nzaana
mpudde obulamu, ndyannywa omubiri gwange mulamu, sirinawo wempulira wakosebwa, mwebaza budde ngula alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, nebaza Allah nziriza obulamu. Lwaki okulembeza? Waafaani fi jasadi, nzize engulu naye omubiri gwange mulamu, nina eddembe liyadde engulu ng'omubiri gwonna gulinga gwe baakubyekubye. Eyeebasenga mulamu agenda okuzukka ngayo musujja gumuluma okukamala, eyeebasenga mulamu agenda okudda engulu ng'ayina ebirwadde byafunye, nogamba osaba owebaza alunga ti alhamdulillahi lladhi, nebaza Allah oyo radda alayya ruhi, anzirizza obulamu. Takomye ku ekyo, waafaani fi jasadi, nampa obulamu emirembe mu mubiri gwange. Suwulirawo wannuma bwe nkola obusebwa ekintudde ku buliri bwange ndi mulamu. Nagamba ekyokusatu lwaki mwebaza? Wa adhinali fi dhikiri, nanzikiriza mwogereko. So nga abasigo bungi mufe olwegolola bwoti newegolola onoonya kadomola genda mu manju, bodde engulu newegolola wekyusaba ekyusa nozzaako bulamu kinewebikka. Ne wa afaani fi jasadi, omubiri gwange mulamu. Ekyokubiri, Allah mpadde ekyansi nsobola omwebaza. Min gairi haula minni, ebyo byonna Allah obimpadde nga tekubadde ku busobozi bwange wala kuwa, era mbadde sibirinaako maanyi, wanna badde ngenda okwebaka obulamu bwange nabukuwadde. Abukomezaawo omwebaziza, oba wawamuse bwe wawamusi, neweebaza noddawo, wawamuse neweegolola newezaako bulangiti neweebikka. Nazukusa essaawa eyo mukaaga nabadde si ebisene neebikka, we najjukidde okwebikka, weebazizza eyakuddiza obulamu nga tonnatunuulira ssente Allah zaakuwadde. Emyaka gy'olimu weebazizzaako Allah engeri gyagikuyisizzaamu. Bwe tunula batabani bange bano emyaka gye balimu, nze shaayi, bwe tunula batabani bo obulamu bwe bawangalya mubula nabwe bwewangalira mufaanana, wallahi waakanyigo. Era baana bange mmwe abavubuka abato teweewaananga, tonnalaba ku nsi gye bayita ki, ensi omuddu nabudde ne buziba ngaye buzijeka, bava gye bava essaawa mukaaga munaana enkuba etonye n'akwata eggaali ye n'asuula mu kabira n'addayeeka. Bange bisooto bijja ki, bigikutte najja enkya essaawa ssatu n'anona eggaali ye, najja enkya essaawa ssatu n'anona eggaali ye n'agijjayo mu kabira n'avuga n'agenda. Gwe otambula okuvaana okutuuka kaleeru otambulira ku bunkenke, otambulira ku bunkenke. Neema eyo gy'alina, emyaka gy'otuseemu taate wangu emyaka gy'alimu, gwe kirenya muolidde ya mutwalo gumu, yes, muzeeyi yali akoko nnyama yesinja ameka 12, ne bamutemera kiro y'ennyama n'atwala eka ne bagiraki 12. Gwe sinne kusinja abiri tosobola kugulamu wadde ekifi ky'emputa kya lukumi. Obulamu obuyiseemu buzibu, obulamu bwasembayo kukaluba twavangawo ne tugenda e Masaka nga tutambulira siringi lunaana ku kikumi bibiri bisatu bitaano lunaana, ebbeeyi n'erinnya netuuka ku nkumi ezi nnyanga buli omwaka tutambulira mu bitaano mu nnya. Singe kumi yazi e Masaka batwala emitwalo ebiri n'ekitundu. Kati obulamu muzee Shuaibu bwayiseemu bwatunuulira abaana be ng'alaba abakazi bayita mu nsi bali bwereere, engoye ziri muno mu bisambi byabo, ate basaze n'ebisambi biriwa. Obulamu obwo obuwangaalirwamu, olwaleero mmwe muwulira mu avubuka abato, mmwe muwulira ebisiyaga tetwanuulira, mmwe muwulira ebisiyaga
era webuuza ebisiyagali ebiruwa n'otandika okunoonyereza fe tetwalina bwetaavu bugira ki kubanga tetwabiwulira olwaleero biri mu lujjudde olwaleero biri mu palamenti weebaza allah obulamu obwo nga allah yampa nze nga ndabye byendabye abaana bange ebyo banaabiraba banaabiyitamu batya kyokka kye kikweraliikiriza weebaze allah obulamu bwakuwadde weebaze allah eddembe lyakuwadde owangadde otya mu nsi ovubuka obwo obuyiseemu otya onoobutuusa gye bulaga onoobutuusa gye bulaga rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayk ay allah nkusaba ompa okwebaza okisabani allah akiggabire kiyinza okuba mu mutima gwo nga tekiriimu allah mpa nkwebaze ompe n'okwebaza bakadde bange okundera ne bantuusa ku levo kwendi wa an amala salihan tardah era nkusaba ompa okukola emirimu emituufu gy'oyagala wa aslih li fi dhuriyati ay allah nkusaba ompa okunongosereza abaana bange ay allah nongosereza abaana bange inni tubtu ilaika neenenya ezzanzize gy'oli yeebaza allah allah kwadde amagezi ogakozesezaaki kumwebaza allah kwe gakozesa n'ogajjamu ekyo ekinaakuyamba enkya mu maaso gaani ga allah babulamu buggwawo bameka abagenzi nga balina amagezi n'olwaleero tebakyamujjukira n'ekizibu nnyo omuntu yalina amagezi nga yagakozesa omwerabi buli amwogerako amujjukira buli obalowooza bamujjukira gundi amusanga ayina omugaso gundi amusanga yamuwa omugaso obulamu obwo atambula nabo kati weebaze allah soka okkirize nti nnina ekyengera i'tirafu binni'ma kkiriza ekyengera allah kyakuwadde kkiriza ekyengera allah kyakuwadde tovuma kyengera allah kyakuwadde abakuwadde abaana mwebaze leka beekaanya eriyo abaagala nga allah tabumuwadde eriyo naayagala omubwati naye allah taisa eki naye nga muntu mu nsi mwali era bwatyo bwajja okufa nga omwana tamufunye mwebaze allah nabagaa nti mbaka yalaga nti ebintu bina bituusa omuntu mu buluŋŋamu amakulu nti omuddu oteeka obyebaza kyo nzaawo levu nga allah yansijawo nagaa nkisoka nti almaratu saliha allah okuwa omukyala nga alhamdulillah bwomulagira akuwulira bwomugaana aleka amakuba ali mu buyinza bwo ali mu konturoyo oyinza okuba naye nga tali mu konturoyo tomulina awaka waali naye aliwo lwa migaso atunuulira ggwe ofaddi kazitafu nebusawo alowoleza muki ebintu byatunuulya omusajja byalina mbifunyeko ntya wewe mbitwalidde naye ngaokubeera awaka nga mukyalawo tekirina neosanga omusajja nga mwavu talina nakintu naye mukyala we ali mu kontroli muwulize gyali kyamugamba kyakola bwamugaana muwulize olugoye alina lumu tegeregana naye awakawo omusajja ayinawo eddembe ayina obuyinza mu makage agaana obakkiriza kyagaanyi telyamuwakanya kyagambe tukole ekyo kyajja okusanga nga bakoze almaratu saliha kyabbeeyi tekifunwa wandirowooza nti abakulembeze be bakirina tebakirina wandirowooza nti abagagga be bakirina nabo tebagiraki bebasinga okubonaabona
nagaki ekyokubiri almarkabu hania ekyokkula omuntu kyalina kiyebalize ennyo Allah kwe kumuwa entambula nga nnungi emutuusa gyalaga nga temutawaanyiza obulamu bwe bwanguyirwa bingi byasobola okukola atalina ntambula byatusobola okukolaki mwebaze Allah banzaani bameka abalina amagezi abatalina ntambula yange gyenina bameka abalina entegeera badokita nga tebagirina nze nkijewa mwebaze Allah Allah nagamba nti mpaka yaga nti ekyokusatu aljaaru saleh Allah kuwa omuliraano nga mulungi omwebazanga Allah ayinza okukuwa omuliraano nga mubi n'amaka ago n'ogiraki n'ogatunda nga mutufu n'ogatyo gatyo gayingira muliraano wawe afuuse muliraano ebikemo byolina gyali biti Allah amala onywera nnyo naye eri omuddu ng'ayina muliraano wawe alinga muganda we bategeregana buli omu alumbirwa munne edda bakadde baffe baayinanga emiriraano ng'enkoko ebeeremu neebune kyabe muliraano weene ne bamuwaako neweerudde ne bamuwaako n'abakanyisa naye ngaenkoko eryeki eryemu bazadde baffe balina emiriraano nga waalingawo obukubo obubeera obuyita wakati waabwe ng'era bwakaziba ekyalo kituula nekimuvunaana twasenguse muliraano waabwe lwaki wali myaka kumi n'okateekamu ebisaaniiko olwaleero eri tayagala oyite mupoloti ye bweyitamu okoze ezambi omuliraano teguliiwo bakadde baffe balina emiriraano ng'abaana baabe ab'obuwala baliraano abo bebabagaba era osanga batuddeo abo bonna bataakabo babanjulya omusajja z'okuwasa ki omuwala nga tyabo bataatabo otegeera luvannyuma nti yaŋŋamba nti nkuwadde muwala wange nga yali muliraano ng'abaana ab'oli wano baana n'aboono wano baana n'aboono eri baana nga batambulira wamu nga batambulira wamu oye taata waffe era abaana baalwawo abamu okutegeera nti oyo si taata waffe olwendireyisa aljaaru saleh omuliraano omulungi kyabbeeyi bwolaba Allah akikuwadde mwebaze bwolaba Allah akikuwadde mwebaze ekyo kyengera n'agamba nti ekyokuna omuntu kyotuyisa nkomaaso okwebaza Allah kwe kkuwa ennyumba nga ngazi albaitu lwasia okkuwa ennyumba nga ngazi bwamala ogikuwa nga ngazi nga fiihi kathiru lmurafiqiina nga mulimu abantu bawangaala nabo bangiko ate nga bonna balya banywa tutegeregana oyinza okusanga omuddu nga mu nyumba balimu abantu babiri ne basula enjala nosanga omuddu mu nyumba mulimu abantu makumi abiri balya bagiraki banywa nga ye kiro esukaali emula temala awakaawe naye nga temubulangako kathiru lmurafiqiina mulimu aba eyo necma tekatunulya necma ya sente zokka mulimu ebintu Allah byatuwa okuwa abaana bo nga basobola okuwulira lwalira abaana bakuba bakitaabwe abaana begatta nennyaabwe ne batta kitaabwe naye nga gwe obasomeseza gwe wategeka emaaliyo obazadde emaali yo ogikoze ne kati amagezi gaabe gonna galowooza kitaffe avaawo ati tufuna bye era omusajja enkolaganaye n'abaana be teriiwo abaana bawulira nnyaabo kitaabwe tebagira ki obulamu bwe bweraliikirivu obulamu bwe bweraliikirivu eyo necma okubeera ne muhammadi mwe muhammadi oluddawa tiate atambadde endaga jjinja asokoje olugendo lwabadde akwata n'alusazaamu n'akomawo namuganda nadde n'ensonga bweti ne bweti ne bweti tukoze tutya kale katumala okumaliriza enjagene nja nadda ne mutuula omwebazanga Allah omwebazanga kubanga bangi abali mu nsi muno nga bakaaba lw'abaana baabwe webazanga Allah okkuwa ng'oyinamu
aya ya Qur'an mutwe tefunika tefunika sinyangu bara allati yakikuwa mbuto fetuje ya galilam tetujifunya mbuku wala tujifunya mbuchi tugezo kulanga tujirina tugezo kwego mbusilamu teko kubana bongo rebe aya tujiraki katigoba kusanga miaka asafu baga mbote gira aya Qur'ani ya jisome obongo mbote bujingi langako obuzibu mbote mbote okujifuna bunene chofuna mtifetweba za Allah that oh Allah nga wabu yinza nga yampa mukadde wange nga yatunula wala okubera ngo olwaleero toyina kyonnimba bw'okiŋŋamba gatyo koze kinika okijjeewa tekijja mu kitabo kyagunya ŋŋenda kinoonya ogenda okweka nga nsanzeeyo ekitabo ekyala nakyo nkijjayo gera okulaba nga nina ebitabo mukaaga mbigassaawo oba tekyannimbye nga kyewaŋŋambye wakijja mu kitabo kyagunya waliwo ekitabo gundi mulimu hadisi bweti waliwo ekitabo gundi mulimu aya na hadisi bweti gera okulaba ng'okkakkanye webazi ekyo kyengera wa amma binimati rabbika fahaddi allah kyajjukiza omubaka nti jjukira gye wava ma kunta talam mal kitab wala l iman muhammad waitaina kyomanyi qurani waitaina kyogitegerako era waitaimanyi nti gyeri negira eminimu gyokola obukkiriza bwolina waitaimanyi nti ojja bufuna nena kuwa Qur'ani walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha nungamya nayo oyo kweyagatte kati wabanga oyizeeyo muhammadi ekiga fahaddith okwebaza kwa allah Qur'ani gyolina kugisomesa atagimanyi kugisomesa atagimanyi tasookulema okugisomesa atagimanyi olemedde okwebaza wabula allah okutegeera nti webaziza qur'ani gyolina kugiwa atagiraki atagimanyi akisomera yagitegeere oba oli awo oba oli awo bwanaaba ataddeyo ebirowoozo agijjemu ekyokuyiga nolwekyo allah ayina ebyengera bingi byatuwa allah kyagamba mu surati ibrahimu ti wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuha singa otuula n'obala ebyengera allah byakuwadde tosobola bikomekkereza tosobola bikomekkereza vubuka omusanga wa myaka asatu arusa amutta nembuza emujjeewa vubuka omusanga wa myaka asatu puresha emutta nembuka omwana omutono puresha amujjeewa okufuna ebirowoozo ebituuka okuleeta doctor dam nga alina ebirowoozo ebituuka omumukyankalanya bwati abijjeewa talina mwana obwana alina akaana kamu bizinesi ekyaganya okuyimirirawo buli kitu kyonna tanalaba kimutunduza mutima lwaki alina puresha kyaba agenza okumupima omwana nga puresha eri waggulu evuddewa evuddewa kitegeeza eddembe talina anaalimala waatya talina anaalyogera naani gwayogera naye tagira atya nebbe ku muntu okubeera ng'ayina ekyengera n'osisinkana Shuaibu mu kkubo mu myaka gyono kali kamaani nirira n'asiba akamotoka ke naagira ki kuba nina obuzibu waliwo ensonga eno neeno neeno magezi kigompa ngadasheka ekyo kyangu wandikoze bwoti wandikoze bwoti ng'akuwa amagezi olabira ddala nti ekyagamba akirinako ki wemyaka asatu agenda kiwaani febazadde baffe batugamba nti mikwano gyammwe bateekwa kuba basajja bakulu mukwano gwe ateekwa kuba musajja muki negwe emyaka ejjo mito muzeeyi akukubiriza kubeera na mukwano na musajja muki mukulu era mu ebyo twajjamu nga bw'otambula mukaaloke wammwe n'osanga musajja mukulu abdala kamaani avudde ku gaali awalula
oina kwata gari yeyo jiwalule omuyise kasozi mpaka jekajirachi na amaloku nomaloku mtu usakasozi jekagwela kwa kati uwebali mwana wange kuzo uli mwana wangu tiwagundi ya Allah kuwa bulungi na alinyaka gari ke na kuleka omutima ne kuba musanyufu ekyo olwaleero abaana abato ekibali kya puresa kyetalina kyemukolanga mulowooza nga abakola ebyebbeeyi ne mwebaze Allah kale mwebaze olw'okuba okyali muvubuka panga ovubuka yekkubo lyokka lye tuyitamu okufuna obusiraamu gye tulaga mu maaso man shabba ala shay'in muntu bw'avubukira ku kintu ng'akivubukiddeko bwatyo bw'akikulirako bw'obaka ovubukidde ovubukidde ku kikyamu bwotyo bw'ojja okugenda bw'obaka ovubukidde ovubukidde ku kirungi bwotyo bw'ojja okkula ensi tejja kukukaluubirira mwebaze Allah mukyali balamu mulabe abafudde bameka abafudde bameka abalina ssente ate ayina ekyalimu waayagala waagiraki webamutwala nena n'agenda gwokyali mulamu oyinza okwegeraageranya neyafa tosobola genda otambuleko emulago olambuleko balwadde olaba abantu abali bali awo babonaabona Allah abanyize abamu nga gye bali nema bebaza Allah kasanti asobola okusaaza neyebasaawo tasobola gwokyali mulamu wekyusa n'osaala okyasobola ga subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر يتكلم لمن يا سورك يتكم كان ما كمروا ربا بريو بانج نرجو ويمز الله كم بيرا يونا بوزارو موانا الله باباك ودرزكي مسالي لعقيقا باكو ويمزاكو يعني إلي الله بابو زيمبيا كيومبا الله كودو بسنتي نوكا زيمبا فنياكا جلو يتكم أنتو مريكو نبو oba kwata yakasente ku sente bw'osigaza olabe muhammad nga muhammad jamba salaamu aleikum ogenza mukwata mu ngalo oba muwaakaba ebbaluwa eno yo agenza ogisumulula nga mulimu akakadde agenza ogisumulula nga mulimu emitwalo ameka nga nsabiraako ku allah nsabiraako okwo kwebazaako kwekyo allah kyagize ki emaali nyingi allah kwatiwamu zaka kwe kwebazaako ojja kulabanga buli kintu allah akikwanguyiza naye bwe tugaana okwebaza ebirungi allah byatuwadde tulowooza nga atatuwadde tuba tufaafaaganiddwa kyembasembyayo mubaka muhammadin saa sallam omusiraamu ajja waali namutunuulira kyavaamuyita n'asembera waali namugaa ti gundi alakamaal olina ku ssente namugaa ti ya rasulallah nina ate wakafiri sente zenina nyingi si busente sente nembalira ebyobugaga byagiraki byalina nina kino nina kino nina kino ddala nomubaka naalaba ngaomusajja amugaye nti sente nzirina ddala mubutuufu agiraki azirina namugamba ti nooba ne sente ezo zonnyonnyodde noyambala bwotyo noba ne sente ezo zonna noyambala bwotyo ti allah asanyuka nnyo ng'alabye omuddu gwawadde ekyengera kimufaana allah asanyuka nnyo ng'alabye omuddu gwawadde ekyengera kigira ki kimufaanana era oli olumulaga ti alhamdulillah allah amusaasire amwongere waalaba ekyengera kigira ki kimulabikako okwebazaako allah omulage ntotomye ne inna al insana lirabbihi lakanud muddu atoma ate ng'ebirungi byayagala biki bingi wa innahu lihubbi lkhayri lashadi kyamuwadde ekitono olabadde kyebaza man lam yashkuru biqalil omuntu atasobola kwebaza kitono tasobola kwebaza kinene naye omuddu aba asobola okwebaza ekitono allah kyamuwadde n'ekinene aba asobola okukola ki okukyebaza nekyo mutuule mufumintirize ebyengera allah byakuwadde
obikyewa obufunye otya gwolina amagezi wekka mu nsi gwotegeera wekka baleka abali mu nsi nga balina amagezi naye bakoma gwakuggyeemu atya allah kiyinza okuba ekigezo gyoli nga allah yagalala oba oliawo n'omwebaza bwogaana omwebaza akuggyako barakallahu fikum wajazakumullahu khaira tujjakkomaawo naye mbakubiriza mwebaze mwebaze allah limu ku bbanja allah lyatubanja okuba n'olaba nga tofuddeyo n'olwanga gwokyewadde tolaba bwagamba omusajja gwe bayita walidi bunu mughira tuwagarani mundekero oyo waman khalaqtu wahida mundekero oyo gwe natonda omwomu wajaaltu lahu maala mamduda sente muwadde nyingi wabaniina shuhuda abaana natasiika nkoba ddoko wamahadtu lahu tamuhida namutebenkeza mu nsi obuyinza abulina ne thumma yatumau ana azi era ayagala mwongere ne teyebaza tasiima ne bwemujaki ne bwemuwa siimako bwonoosiima allah jalla jalaluhu ajja kwongera وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اشكي زي جنزي